Banaga muveyo. Zimbe kirimu amasanyalaze. Kiyita ku masanyalaze amangi waggulu ate nga kikadde nnyo. Ngate nempa yalingira kati yali nnungi kuba waya zonna zonna zigenda nga ziyitako buyisi ntebe z'okuba nkisobola okuba nkivuddeko omuliro. Tuwabadde wa afumba, tuwabadde wa asulamu, muliro gwasemisana guvudde ku masanyalaze. Emipiira egibaddemu gino bwe gukutte kutteko kwatakwatako gino emipiira egibaddemu egya tube egyatulakita egyo nga bw'omugiraba gye gisinza okuleeta omuliro. Kuba bazikiriza emipiira egyo ne gigana, badde bamaliriza ate ne giddamu ne gyaka. Gwe gina engeri gye giterekamu omuliro. Sitowe baddemu emipiira ne records ezimu ebyo tujja kwestablishinga kyekyonoonese. Fayiroozi za Masaka site nnyingi ezibaddemu enkadde ezirina ebyafaayo by'ekibuga kyaffe kino ebimu zibadde omwo. Emipiira tubadde twakagula emipiira gya tractor, emipiira gino egy'ebbeeyi ddala nagyo gigiiridde omwo. Sikali waffe asulamu afiiriddwa documents ze n'afiirwa n'ebintu ebya bulijjo by'asulamu. Naye twekokkola emiriro egisusse mu Uganda okubanga buli lunaku wabaawo awali omuliro. Twetaaga ndowooza okukozesa ebitongole byaffe eby'ebyokwerinda okukola okunoonyereza namutaayika okumanyira ddira kannaluzaala w'emiriro mu Uganda. Era kye tuliko tugezaako okutangira tuguzikiza naye obutadda mu bizimbe birala. Kale bannaffe bannamasaka site tubasaasidde nnyo orange.